chigambo chinecha Easter chitandikide eno mu Bulaya atenga echa Paasika chitandikide wa mu Buyudaya oba mu Bayisiraeli nenga mu Bayisiraeli Paasika eno lwe lunaku lwe baakuzanga okujjukira lwe baava mu buddu e Misiri olunaku lwe baasimbula ne basala ennyanja emyufu olu ne bagamba nti balese obuddu bagenze mu kwesiima kaka kwe bayita okuyitako oba Passover kati mu lulimi lwabwe oluhibulu ne bakiyita Paskos. Aha kakati fano tukiyita Paasika kakati ekintu ekyo bwe kyajja ne kibeerawo ne kijanga bakikuza okumala emyaka mingi Yesu Kristo yagenda okugenda okuzaalibwa bali bamazeewo emyaka awo nga bina nga bakuza Paasika eyo kakati nahe naye bwagenda okukomererwa ku musalaba n'agwa mu nnaku zezimu eza Paasika uhulia kakati naye nga teyagwamu nti mbutali bugenderevu naye naye yayina entegeka ye nti naye yali ayagala okuva mu nteekateeka endagaano enkadde okudda mu ndagaano empya. Jjukira nti endagaano enkadde eyo tugimanyi nga tugigoberera okuva ku Musa era nga yatambulanga n'amateeka naye nga yakugamba nti aleeta endagaano empya ng'egenda kutambulira okusinga ku kisa kya Katonda. Nti kwegamba ne bw'oba oyonoonye teweetaaga bibonerezo teweetaaga kukomererwa gwe weenenye kwe kali ye kwe kujja n'agamba nti kaabonerere ebibonerezo byammwe byonna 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 n'okuyiwa omusaayi n'okufa gwe nga kye weetaaga kumukkiriza ate era nakugobera byakuyigiriza nakubeera nga bw'oba osobezza nga bwe twatandikidde nti twenenye weenenye osonyiyibwe naye ngaate mu mateeka ga gundi ga Musa mwabangamu ebibonerezo bw'osobya kibonerezo bw'osobya kino ekibonerezo kyekino bw'osobya kino ekibonerezo kyekino eno mu Bayisirayiri nga bakuza Paasika eri mu banaffe ku lukalu lwa Bulaaya bo baali mu Easter Easter lunaku olw'omukyalo oyo omujaman eyali amanyiddwa ennyo sineme kumwita omukyala ndoozi oba omusambwa oba Katonda waabwe omanyi bano bajja batuyigiriza baddira ebintu ng'ebyemisambwa ne lubaali nebatandika okugamba nti Katonda nti Katonda waakino Katonda waakino naye ng'omukyala oyo yalinga wano mu Buganda gwe tuyita Nabuzaana omusambwa nago musambwa Nabuzaana Nabuzaana musambwa naye kakati guli omusambwa baali bagweta Esther oba Owestry mu Lugermany ng'omusambwa ogwo gwali guvunaanyizibwa ku kugaba nzaalo okiwulya nga era bakuza olunaku olwo abakyala ne balweteekerateekera nnyo era nga mu bwe bava okusaba balina okwetaba ne babbaabwe balabike nga bafuna embuto ku ki ku lunaku olwo olwaleerolaba lwe luleeta akabonero akaamagi tolabanga Easter nga bakuba kaadi nga ziriko amagi agaliko kkala buno bwe batuweereza obutwagaliza Easter amagi ago gasibuka kunabuzaana n'oluzaalo okubeera nti okwega fertility abantu okukola ki gwe guleeta akabonero akegundi akakamyu ndaba kakamyu ku bintu kadi bwe batuweereza mu byafaayo ku nsuku n'akamyu kye kimu ku bisolo ebisinga okuzaala nti buli kazaala obwana wakati wa kamu ne 12 n'okusingawo kazaala leero ekya nekawaka ate lwe kazaala ekya lwe kawaka buli mwezi kaba kakola ki kazaala n'olwekyo gwe kamu ku ki tegana bagenda ye wanabuzaali nabuzaana bamusabye ti mpanza alenga akamyu hanza alenga akamyu era mukulu nnaku olwo baafubanga nnyo okulya ku nnyama ya kamyu era nga bagamba nti buli muntu waakiri ku lunaku olwo yandiridde ku nnyama naye mu bbanga lwe beeteekerateekera ng'okuza olunaku lwabwe nga teri kulya magi ku lunaku olwo mu nnaku ezo nga teba kulya magi kati gaakuŋŋaanyizibwanga ku lunaku olwo ne gagabirwa abanaku kyoliwo aba yalemereddwa waakiri okufuna akamyu kaanaalya kalye ku ggi atuukiriza omukolo ogwo kakati bano we baleeta bajja eddiini eno bagijja eri mu Buwalabu bagireesa eno mu Europe mu Bulaaya basangayo nga bali olunaku lwabwe balinakuisirayiri era bwali Buwalabu nakakatiyekutulako kubana naye nga ye Buwalabu eyo yonna kakati baleeta enzikiriza eyo ejja wano basanga ennaku zigwamu kino
Baino ya magezi okujja abantu kukugenda okunonya enzaale wannabuzana. Bazinonye wakatonda. Bazinonye wakatonda ne bakwataganya ekintu kino ekigambo Easter. Tujukira muzungu naye agala nyo kujanja waze ekiche ne kikola ki. Ekiche natakireka mabega naavayo na checha Easter. Naje nakigata ku Paasika ya. Kati goya gala woluyita. Woluyita. Na makulu kutunulira kubona abona nokufa nokuzukira okwomana wakatonda. Chovula banti baina enteka teka nene nti namazalibwa ga Yesu olunaku gatuukirako ate mwalingangamo okukuza olunaku lw'enjuba enjuba jugwe balabanga Katonda omukulu akola byonna kubikola ki kubyetoolola ate nuno ka Yesu bweyajja yagamba ye kitangaala kyensi kitegeeza nti naye ye enjuba na aba filimu ya Apokalipto ekulaga olunaku olw'enjuba ebyakolebwangako okukwata abantu ne babasadde babawaayo eri bakatonda babwe basinzanga abo naye gyekomekereza eno ekulaga abalinga abaminsani nga bajja ekikulaga nti baleeta okuva mu bino ebikolwa ebitali birungi ebitali bya bwakatonda okujja okuyingira mu bwakatonda bwekiri wewawo nti waliwo bannaffe ate abalina entaputa ezijereegerera naye nga tebatunuulidde bano beesigama ku ki oliajja n'agamba lunaku lwa misambwa kati lwe bagenza okukuza si lwe bagenza okukuza naye yengeri gye baadibyamu ebyemisambwa waddewo enzikiriza eno ekola ki eriwo kyekigenderwa ekikulu ekigwa mu nnaku ezo naye ne Katonda ono oba Yesu naye yalina ekigenderwa okulabikanga ebintu bye byatuukira ku ki mu nnaku zino kubanga Krismasi bayinza okubuusabuusa titeyaliwo kwolwo naye ennaku ezo ebyawandiikibwa byonna biraga zaaliko ebintu zaaliko Yesu okukomererwa ate nga bana bali beteekateeka era bagamba ekyamugisa mangu ku musaalaba kubanga bali beetegekera Paasika yaabwe nga tebaagala ate kuddamu ebyo byakuziika ki muntu ne bagamba katukuggyeko mangu ku musaalaba tukuziike tetusobole okukuza olunaku lwaffe nga twakuziise kaye ate ku lunaku lwe baali bakuza olunaku lwabwe ate olwo n'azuukirirako n'ateekawo ate essuula empya naaga nti kati ate mbajja ne mu buddu buno ate okubatwala mu kwesiima okuki okulala kakati ye Paasika eyo n'olwekyo abahibulu abayudaaya basigala balukuza ne baba nga tebakkiriza Kristo kubanga balina kiri ekyemabega ekyokuvaawa e Misiri waliwo apereza akameseji wano ng'abuuza nti kujjawo omwami kaffe ebintu ebyo byayogera abisoma mu katabo kyawo abandi badde balabako ensoma wano naye sirina kyensoma obulingaetaaga kunoonyereza buli kintu n'okinoonyerezaako kola n'okyogerako ng'okimanyi si mu mbeera ya kuvvoola naye mu mbeera ey'okukitegeera ng'oyogeza obumanyi omulabi wa BBS Terefayina tugezaako okuteekateeka okutuusa mu kusaba oba mu kutendereza okujaguza amazikira ga Mukama Yesu Kristo nga bwe kutegeeza tugenda kubeera n'okusaba mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo tugenda kubeera n'okusaba ku ntikko e Lubaga okusuubirwa okukulemberwamu ssaabasumba esaze ku erye Kampala Paul Ssemwogere enebeera Easter ye ya kubiri ng'atuuziddwa mu ntebe y'obwa ssaabasumba bwa Kampala kuzijukira 2 mu gumu waliwo embere yaliwo then 2 mu 2 2 mu 3 nebera yakusatu nga atudde mu ntebe y'obwa ssaabasumba esaze ku erya Kampala ate era tugenda kuba tukutuusaako n'okusaba okuva eriweero nayo omusumba akyali mu si mukadde nnyo akyali mugole ate mu banaffe abakristaayo omulabirizi naye asoma Easter y'esooka oweruweero hatyo yo muzigo gwe n'okuwunya gukyawe kati ate obulabirizi bwe mukono mu banaffe kanisa ya Uganda mulabirizi kagodo kitto naye standalwawo nnyo so wawe tubigenda okubira nga tukutuusaako enteekateeka y'okubira nga tujaguza olunaku ono olwa Easter abakulembeze baffe batwadde obubaka obw'enjawulo badengezaako okunoonya obubaka bw'omukulembeze